tubalamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo. Gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomebwa Survivor ne Ladies Like. Tuula, kalira, wuliriza, nyumirwa amawulire. Mu 2006 bifekeramu Ibrahim yatongoza enkola etangaza mu nfuga y'abakulembeze mu Africa. Kigambibwa nti ebyobufuzi ku luno biddiridde nnyo nga yadde Africa ekulu abangi bakyeyaguza lujjo. Naye enkyukakyuka erabiseeko mu Ivory Coast, Senegal ne Togo olwa gavumenti zino okukolera awamu n'abantu baazo. Ivory Coast yasobola okusomoka obutabanguko obwagwawo mu kulonda, naye yo South Sudan nga yakamala okwefuga yeebika mu lutalo lw'omunda. South Sudan ku lukalala luno etandikidde wansi ddala era yegoberera Somalia mu kusika ekira. Nigeria ye yakola bulungi mu by'obusuubuzi n'ebyenjigiriza naye eddiridde emabega ku nsonga z'ebyenjigiriza. Yo South Africa yasuula obubonero olw'obutabanguko n'okulema okuyisa amateeka agataasa abakyala abasobebwako. Kenya yali nnyo olw'ekitongole kyayo ekyobulambuzi okukola obulungi naye ebyokwerinda eby'abantu n'eggwanga si birungi. Newankubadde Zimbabwe efunye akalembereza okumala akabanga mubaddemu nnyo okubulankanya ensimbi z'eggwanga n'ebbula ly'emirimu ligootaanyiza enkulaakulana. Mauritius, Cape Verde ne Botswana zeze zikyasinze okufugibwa obulungi mu Africa naye nga Senegal esuubirwa okuba n'atameggwa mu myaka egijja. Abakulembeze bataano bokka be baakeetikketu ly'obukadde butaano obwa ddoola. Ye yasemba okufuna ensako eno yali omukulembeze wa Namibia, Hifikepunye Pohamba. Abantu abasoma mu kakadde mu nsi za Uzbekistan ne Turkmenistan bawalirizibwa okulima pamba ku kifuba. Zino ensi zirina enkola ey'obwannakyemalira era bannansi baazo be basinga okwenyigirizibwa. Gavumenti zino ze zinnannyini ttaka mu nsi zombiriri era abalimi bali baazika mu nkola ya liizi. Buli muntu aweebwa ekigero kya pamba gw'alina okulima, oyo yenna atatuukiriza kigero kye avunaanibwa. Gavumenti ezisalawo ssente pamba kwe zimugula nga za wansi nnyo ku ssente abalimi ze basaasaanya okumulima. Kino kivuddeko akakundi k'abalondemu okugaggawala ne kireka bannansi abasinga nga baava okukamala. Ba ofisa ba gavumenti bawaliriza abakozi okunoga pamba buwaze mu mbeera embi. Buli mwaka abasomesa, abasawo n'abakozi ba gavumenti babasomba okuva ku mirimu gyabwe okugenda okunoga pamba. Basula mu lukale awatali n'amazzi gatukula nga bakola okuweza pamba gavumenti gwe yagera. Yo Uzbekistan awamu n'ekitongole kya International Labour Organization yeeyamye okukomya obuddu mu nnimiro zaayo. Naye yadde omuwendo gw'abaana abalima pamba gukenderedde ddala, awavudde omwana gavumenti ezzaawo omuntu mulala. Okuva ku mirembe gy'edda paka ku mulembe guno obulimi bwa pamba n'obuddu bikyali bya mukago. Teknologiya yeeyongedde okuyamba abavubuka ba Africa okuvumbula. Omusasi waffe MC Loy Kabituwe. Eno ye story y'omwana mulenzi mu Nigeria eyayita mu buwonvu n'obugga naye kati kyakwenyumirizaamu mu ggwanga. Bobai Ephraim Kato wa myaka 24 gyokka naye ng'erinnya ly'eddene mu nsi yonna we twogerera. Yayiye roboti engezi ddala era erina byekola ebyewuunyisa ng'etetenkanya Rubik Cube. Olugendo lwa Kato terubadde lwangu. Yali ayagala kufuna digiri mu by'obusawo naye yali teyafuna grades zimuyingiza mu ssettendekero. Oluvannyuma lw'okulemererwa omulundi ogwokubiri yagendako mu Sri Lanka okusoma IT. Oluvannyuma wa kukomawo mu Nigeria yasalawo okuyiiya roboti ku lunaku olw'omwero so nga terunnatuuka. Yali tennatuukirira, yakola butaweera okukyusa software we twogerera katalowooza kudda Nigeria ku butaka. Okuyiiya enkyukakyuka ng'akozesa tekinologiya era agamba ayagala kuyamba bannamagye n'okulwanyisa Boko Haram. Era agamba nti obuli bw'enguzi busobola okulwanyisibwa bwe tuba twekutte ku tekinologiya. Webale nnyo Bombay Kato okuba omuzira omufirika. Sigadde nze MC Loy nga mbaweereza ku Newsbeat. Webale nnyo MC Loy ogatutuusaako. Bulijjo obadde okimanyi nti Africa egyalina yettwale naye nga byebyo eby'Abasaharawiis. Emyaka 4 egiyise Morocco yalumba Western Sahara n'ebasaanyaawo. Kino kye kimu ku kitta abantu ekitatera kwogerwako. Eggye lya Morocco lyakuba bbomu mwene ensi, Abasaharawiis ne baddukayo paka Nigeria. Teri yali ayagala kubayamba, bwe batyo ne bateekawo enkambi y'abanoonyi b'obubudamu mu kifo ekimanyiddwa nga Devil's Garden. Eno oluusi embeera y'obutonde ekyukakyuka okutuuka ku 50 degrees Celsius ewamu n'omuyaga gw'omusenyu ogutalutumira mwana. Bannamawulire ne gavumenti ez'e Bulaaya teri binene nnyo be bakyogerako. Newankubadde abantu emitwalo 160
500 bakyali mu nkambi z'abanoonyi b'obubudamu n'abamu nga bakyali mu nsi ezikulaakulanye. Gavumenti ya Western Sahara mu buwaŋŋanguse teyeebase. Ezeesoba mu 8 ze zirabye omulamwa gwabwe. Batonzeewo kye bayise Proto State, the Sahrawis Arab Democratic Republic, era bano basuubira okutuuka ku meefuga. Basseemu okwezimba singa abanoonyi b'obubudamu abalala, era abantu 9 ku buli 10 be bamanyi okusoma n'okuwandiika. Batonzeewo paalamenti yaabwe ng'era kati beetegese kuddayo ku ttaka lyabwe ery'enzaaliranwa. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma, n'olulala tuula olindirira amawulire amalala ag'okya. Sigadde nze Survivor ne Ladies Like tuula kalira wuliriza goberera okuva mu studio paka ku street ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma.